Kibiina ekiwa n'eddembe ly'abamawulire tetuli bamativu n'engeri mwami Kayihura gy'akuttemu ensonga zino atandise okulumba abantu ssekinnoomu n'emikutu gy'amawulire ogiteekako emisango ekitali kituufu kubanga amawulire kye galeeta nkimanyi era nkikakasa nti ekyo kyennyininnyini kye kiba kibaddewo era tulina obukakafu nti biba bibaddewo singa mwami Kayihura alina obuzibu n'abawandiika amawulire tumusaba ajjeyo omukutu gw'amawulire gumu oba ne munnamawulire ssekinnoomu abakoze ebikolobyo byayogerako abatwale mu mbuga z'amateeka afune obwenkanya naye ne bw'aba tanagenda mu mbuga z'amateeka atukire emikutu egyo ababuulire obutali bumativu bwe bateesaganye babe bwe tufuna obumu mwami Kayihura tumulabula nti ekkubo lyakutte ery'okufuula amawulire abalabe be kkubo si lyangu ttambuliramu era olugendo olujja kumbeera lwa biwonvu na bugga lumukaluubirire kuba lutalo luno luzibu okuwangula toyinza kugamba nti amawulire gonna gakulwanyisa n'aga gavumenti tugambe nti gamulwanyisa. This is Kingdom TV.